Welcome back from the break. Now, my producer just confessed to me that I do not look with his good with his glasses, so I will put them off and continue showing my bare eyes. Let's get. I hope they don't take you to be me. Not at all. Let's get this flight back on track. Now, Mr. Charles, Mr. Francis. Yes, please. The national chairperson. Yes. I understand that resources need to be at the center of an association Yes. to operate. Yes. Where do you get the resources? Who funds you? How do you move the association? Okay. Yeah, like any other NGO, really, we mainly depend on donor funding. We've been having friends from overseas, especially from the Norwegian Association of the Blind. That's a sister organization similar to us in Norway, which brings together blind people in Norway. And it has been supporting us for the last 25 years. But because of COVID and the long time they have been with us, they recently phased out. So as we speak, we are very busy looking for other supporters, looking for other donors, whom we have really not got yet. But as Charles said, that our vision is really a self-sustaining association. We are struggling to see that we sustain our own activities and programs by fundraising locally, through networking, and through relationship building with people internally here in Uganda as a country. Because we may not continue depending on external donors, because donors have become fatigued, and so we now really trying to move on to fundraising locally in Uganda. That's what I can really say. But since he's a resource mobilizer, he can add on. Yes, of course, sustaining associations like ours is a bit difficult, but we have survived for the 50 years. We have seen good things and bad things. First and foremost, what supports us is the membership fees and the moral support by our members. Because once the members rise up and say, we no longer want UNAB to be in existence, I think we can close. But we still have the support from our members. However little money they pay, we value it. It's very, very important to make us start up. Because even other people who really help us, from the European friends and the Ugandan friends, to say, how much have you contributed? We normally mention that's a little money, either for 1,000 or 10,000 from our members, because it is a commitment by our members to see that the organization continue being seen, continue operating. Yeah, so first and foremost, the membership fee. Yeah, Mr. Sebukulu, one of the main issues we have to look at, of course, is why do we fundraise? And why do we want money? Being an association of blind people, viewers, is very challenging. Not seeing is very challenging. And therefore, we fundraise mainly to mobilize our membership so that they too participate in government programs, they participate in all other activities that go on in their areas. And that's only one of the ways they have to survive. Because there are very many things that may come in their villages or in their districts and they're not aware. So when we mobilize them through this fundraising we talk about, they become aware and they participate in all programs. Let us say when Operation Wealth Creation comes, we want the blind people to get involved. When Myoga comes, we want the blind people to get involved. When this and that comes, we want them to get involved. In most cases, the government officers who manage these projects or activities, they may not know a lot about the blind people and they just bypass them.
But when our members are mobilized and they are aware of these government programs and even church programs and so on and so forth, they stand up and go and also get involved. Yes. We also fundraise for our own activities, like let us say schools have to run, the schools for the blind children have to run, the blind children have to go to school, and all this needs fundraising. So that's why we do fundraising, so that the organization survives. Yes. I get you. Have you met yourself in a position of partnership with the Ministry of Gender or any other government organization, more so in line with funding your projects? Yes, our parent ministry actually, which caters for the affairs of the disabled people, including the blind, is Ministry of Gender, Labour and Social Development. And we have a desk there, even a minister for disability, and the desk also for the Commissioner for Disability. So they don't necessarily give money, but they give, they regulate the policies, they give the blessing. Like if you get a donor coming from either China or Korea, you have to reach the ministry to give you a blessing, an authority to allow those people to come and operate within the country. And then Ministry of Education we also have a department, because our education is special, not a bit, but it's special. We read Braille. They understand. There is a department which understands our reading and writing, which is Braille, and the materials and the regulating the teachers. Our teachers are special. Both disabled and non-disabled. Non-disabled people can also be taught how to read Braille, to teach blind people. So it is the Ministry of Education to understand that. Nothing else can understand. So we also maybe somehow get involved with the Ministry of Finance, especially when it comes to donor funding, financing. Yeah, of course, some communication need to be sent to Ministry of Finance so that they are able to either authorize or do anything. So that's how we work with the ministry. So you cannot do anything, and we are registered by the NGO board and the National Registration Services Bureau. Yeah. We have both certificates, and those are from government. You cannot be allowed. Recently, you saw in the papers and on news the 54. The 54 NGOs that we have. Yes, good enough. We don't belong to those. I must say, congratulations. Thank you. Thank you. Now, Mr. Francis. Yes, how far is the fight against stigma? How are the communities embracing or receiving persons with visual impairment? That's a very good question, Flight Captain Sevukulu. Yes, stigma is something very complicated to unpack. This is a church TV station. Yes, absolutely. The church has been very active in spreading the gospel, in preaching to people. Since Jesus was born 2021 years ago, the church leaders, the pastors, the preachers have tried to spread his good works that he did when he was alive and when he was on earth. But up to now, people still have never, very many people have not yet done what? Have not yet understood why Jesus came. And that's why the preachers every morning, every noon, every day have to go out and preach, so that people understand how wonderful and how excellent Jesus was and what he did for the people in this world. So similarly, stigma, changing people's mindset in terms of how to understand, let us say, a person with disability, how to understand a person with visual impairment, is a continuous activity which will go on and on forever and ever, because not everyone has the same understanding like other people.
However, having said that, we have tried our level best. Many people have really known the positive of a blind person. There are very many who are still negative. There are very many people who still think that being blind is a curse. There are very many people who think that being blind is you are charmed, you are bewitched. There are very many people who still think that being blind is you are dead, you cannot do anything for yourself. There are very many people who still think that a blind child cannot go to school. Why do I pay fees for to waste? Why do I waste money to pay money to a blind child? What will he or she do for me? There are very many people who think that being blind you cannot get married, and very many ladies, blind ladies, are just there ignored. Moreover, they are very beautiful and wonderful. There are very many people who think that a blind person cannot do farming, cannot do any business, etc., etc. And that is brought about by stigma. It's really brought about by stigma. And what we tell viewers or everyone is that so long as a person with visual impairment, so long as a blind person changes his or her own attitude, his or her own mindset, then he or she can really live a very comfortable life and can be a very good citizen in this country. And we are now here on Volume Up flight, requesting you viewers to be our partners, to be our ambassadors, to be our disciples, to ensure that you join our hands to change the people's mindset, to change people's attitude towards a person with visual impairment. Amazing. Message eri abantu mwenna era nga National Chairman Francis Chinobi kyagezaako okututegeeza nti okubeera n'omuntu oba omwana alina obuzibu ku maaso oba nga talaba tekimuggyako kuba nti mwana asobola okukola ebintu ebirala byonna, asobola okusoma, asobola okufumbirwa, asobola okuwasa, nawe kennyini omuntu sekinomo osobola okukola businesses, osobola okulima n'ebintu ebirala byonna. So tuleme kubanga tusosola bannaffe abo abalina obuzibu ku maaso. Njagala okubategeeza ntudde nabo wano era nga mpulira saagala show eno eggwe because I'm having an amazing time. Now, Mr. Byekwaso Charles, yes, please. Very quickly, omwana azaliddwa nga talaba oba kale akuze naye n'abanga naziba amaaso, ali mu ssomero asoma, nkakasa nti waliwo kye bayita braille textbook, era project eyo gikolako, tutegeeze asoma atya? Okusooka kansoke mbulire abatulaba nti braille kwe kusoma nga weeyambisa obutonyeze dots, obutonyeze obubeera mukaaga at the moment, naye bagenda bukola nga babwongerayo n'omunaana kuba waliwo enkola endala gibaleeseewo, bwetukwatako ne tukyusa mu ngeri mu nnukuta zonna nezikola okubala, nezikola okuwandiika ebigambo okutuuka ku Z oba za n'ebirala byonna n'okubala nga bwe tugambye mathematics. Obutonyeze obwo omuntu wabukwatako obukwasi n'engalo ze tusomesa ngalo. So n'olwekyo engalo ezo ate oteeka okuba nga bakuyigiriza, kuba toyinza kuva yiri n'ogamba nti nze nja kubukwatako manye nga siyigiriziddwa. Oteeka okuba nga oyigiriziddwa. So n'omwana omulala yenna azaliddwa nga muzibe. Actually Joe nafunye ebbaluwa eva ow'omuntu nga antegeeza oba ali yamuwadde email yange, tuyambe tulina omwana kati yazaalibwa nga talaba wa myaka 2, tunaamukola tutya? Nabagambye omwana oyo mumukuze mulabire bulungi ng'omwana omulala bumukola ki bwe mumulabirira. Nabagambye nti era mwefubeeko mulabe nti temwawukana, kubanga buli omu ajja kutandika okusongamu munne nti ndowooza gwe wakireeta, tewali akireeta, Mukama yaleeta okubeera omulema. N'olwekyo tekiriko budogo, kiriko obulwadde buyinza okuba scientific nga oluusi ofunye gundi nga
bagamba gonorrhea omwana ngodala abazadde kibinyo okukyogera kya gonorrhea nenga it is a disease omwana bwabanga omuzadde mama we akwatiddwa gonorrhea mu buto ne bigenda mu lubuto kizeko ayinza omwana ayinza okuzaala omwana ng'akoze eki ng'azibya amaaso sobola ku affecting amaaso oba ne measles ngezo omwana muzadde ng'akwatiddwa measles nga mukama wange bwagambye nti ye yaziba measles ekyomukisa omulungi yavaayo maama we ye teyakwatibwa yazibanga zamukwatanga azalindwa. Mr. Charles katono omwana ono agenda okwesa braille textbook ani amuyigiriza ani amusomesa. Tulina amasomero mangi nkugambye nayogeddeko dda ne ngamba omukulu ono gwolaba twagambye role model services tukugaba UNAP tukola role model services tutandika amasomero twatandika amasomero ne government agatandika era bwe tutandika amasomero ate ne tukwasa government kubate tulina capacity era bira abasomesa tulina capacity esasula abasomesa egula buli bikimu kyonna ezimba nefe bwe tutandikawo oba tutandikidde mu muti then oluvanyuma ne tukuba omulange eri mu government nejje tuyambe era nga wakati bisomero lya salama kati kumugamu amasomero wano mu Central Region ne wonna bwa waliwo n'abava mu Western kati ennaku zino okusoma kuliko choice nyinza okuleka Kampala n'engindi kusomera e Kasese onyinza okuva e Kasese nga n'amasomero gye gali amalungi yesijja asomera e Lugazi yes so kongera kwekyo flight captain ndoza ekyangungu kubanga tetuyinza kukimalayo kyonna mu program eno omuntu yenna bw'abanga alina omwana ng'oyo just ojja ku office yaffe ku Lwena Mugongo n'obuuza office ey'abamuzibe oba UNAP omukulu ono abeerayo n'abalala bayinza okulagirira essomero ki lyoyinza okutwalamu omwana wo nga kisinziira ku kitundu kikyovaamu kubanga oyinza okuba nga toli wa mu Kampala oyinza okuba nga toli wa mu Buganda ne tukulagirira ssomero ki lyoyinza ogendamu oba ova mu Eastern oba mu Western oba mu Northern amasomero gye gali naye nga kyo omwana bw'aba omwana talaba agenda bulungi mu ssomero ng'abaana balala era n'asoma era n'akola ki universities Makerere Kyambogo zitutwala era bamuzibe bangi bafuuse ba lawyer bamuzibe bangi bafuuse basomesa ba secondary bamuzibe bangi bafuuse basomesa ba primary n'emirimu emirala gyonna nga muntu yenna bwali mu Uganda so kyo tekirina tabu kolesemu Oluganda ndaba kade kafe kako kaweddeyo mbulirako White Ken project eno a White Ken day naku nzomwezi meka era n'okubanga tukomekereza abatulaba ku Excel TV ne ku flight eno gye tuliko enungi ennyo kubanga tutute bulungi mu mayengo g'empewo ya Excel TV tuli kumpi okukuza olunaku lwaffe olwakaggo akeeru ke tuyita White Ken Day buli mwaka nga 15 ogw'ekumi ensi yonna ekuza oba ejjukira oba egezaako okutumbula olunaku akaggo kano akeeru akaggo akeeru basebo ne banyaba batulaba ke kano ndowooza bwe muba mutambula eyo ovuga motoka yo oli ku pikipiki yo otambuza bigere otera nnyo okulaba abantu oba omuntu ng'akuteeka n'akaggo akeeru kano akaggo akeeru kano ke bayita White Ken White Ken mugaso gwako bangi bakategeera bubi naye abamaze okategeera kategeeza kekaggo akayamba omuntu atalaba mu kutambula kwe bw'oba otambula oba omuntu nga talaba bw'abanga akakutte kamuyamba okuzuula ekinyawo ekiri n'akibuuka kamuyamba okumanya nti wano wapakinzeewo emotoka kamuyamba okumanya nti wano waliwo omuti kamuyamba nti okumanya nti wano waliwo ennyumba kamuyamba nti guno mulyango lino dirisa liri ku lubalaza n'olwekyo kandeko okulikoona kamuyamba mu bintu bingi ke katusobozesa okutambula obulungi ne tusobola okukola emirimu gyaffe kubanga singa tekandibaddewo oba embeera eri ey'edda era bw'oba ogenze mu kyalo eyo ogenda n'olaba nga omuntu atalaba bamukutte nga bagenda bamusika ng'embuzi omuntu akutte ekiti ku nkomerero
n'omulala n'akwata ekiti kyekimu ku sayidi eri oli n'amukulembera n'agenda ng'amukulula bukuluzi. Ffe mu kibiina kyaffe eky'abamuzibe Uganda National Association of the Blind ekyo tetukikiririzaamu era tusaba abantu ekyo kintu ng'ekyo bakiveeko. Batuyambe ffe mu kusomesa bamuzibe tubasomesa mobility and orientation ekitegeeza nti tubasomesa engeri gye bateeka okutambuza amakago kano era n'asobola okugenda mu katale neyeegulira ekintu kye n'asobola okugenda mu maduuka n'akola kyayagala mu kifo ky'okutuula waka n'abeerawo n'akaaba bukaabi mbu kubanga akaana akagenze ku ssomero n'olwekyo sirina we n'alaga kantuulaawo nkaabe tekiyamba. National Chairman in akade kafenda bakatulese naye nsaba nyongere kukano nti akago kano tize a symbol of blindness kekalaga bomulaba omuntu akalina utegira nti oyo muki ziwe w'amaaso n'olwekyo kabonero kalaga ziwe w'amaaso ate mu lufuti tugamba tize a symbol of blindness, determination, courage and empowerment. Ekitegeeza nti olino bokakwata oddamu amaanyi naawe n'ogamba kati kangende. Empowerment sounds amazing. I want you to say your last remarks and probably osibula abatulaba in just a second. Nze nyinza okusiiba akange kesembayo banange omuntu bw'aba kukwatiddeko tobola kumusiima. Twagala tukozesa akakisa kano nga ba Uganda National Association of the Blind abazze wano nga tukiikirira abamuzibe bannaffe okusiima XLTV okutuwa platform eno okutuwa akaganya kano platform gye muba mutuwadde banange muba mutuwadde kinene nnyo era tubasiima sibula kubakubira mu ngalo nnyo yes kubanga ensi yonna kati etulaba era kati bategedde biki ababadde batutegedde. Amazing. Mr. Charles Sibula batulaba mu second. Nange era nyongera ku ddoboozi lyange okusiima actually XLTV mwebale nnyo era tusaba nti ku lwa chairman no ku lw'ekibiina tujja kukolagana tweyongera okukolagana bulimu okubeera guno omulundi ogusoose ate ogusembayo netweyongere bweyongezi ebiri ntandikwa. Ate ekyo mukisa mulungi muli mu kitundu kyaffe tubasaba mufuuke eddoboozi lyaffe. Amazing. This was Volume Up and it was The Flight. My name is Flight Captain of Volume Up, Simio Sebukulu. We are touching base right now because this is the moment that I told you earlier. Now, speaking of universities that have inclusion, Chambogo University is one of those, and they have a graduation coming through next month on the 18th. So guess what? The good news is the issues around graduation and them having the first ever virtual graduation. Allow me tell you that on tonight's flight, I have the public relations officer of Chambogo University. Now, the people that you are seeing, Mr. Ruben Twinomujuni, Senior Public Relations Officer, and then Dr. Robert Ojambo, Senior Lecturer and Head of Department of the History Department in Chambogo University, will be here to answer those questions. Now, the beauty about my job is I pose the questions and the people in those seats get to answer those questions. Now, your job is to stay tuned and watch and take caution because this flight touches base. Now, good morning. Good morning.